wamulemeddeyo kale kati yaabuli mukola lolokolo kati kyabe atazze okay n'omufumbi teyazze nale stage yabazimbidde stage nene teri kwekwasa kandi no bagenda kufuba nnyo okumuliraana ekyo tekikwongezesa kusaala banaisaba twangweko obudde tulina obutono tumanyi bulijjo ku ssomero buli kimu kikola mwanguwa n'olwakyo n'olwaleero tukole bwe tutyo era ndowooza yebatwase abaana bwe batuuka nakwebaza ntya mukama wange nakwebaza ntya mukama wange nakwebaza ntya mukama wange nakwebaza ntya kwankuma tulabirira ogize ebirungi abakuweereza obafumba najula kize najula kize najula kize najula kize okwogera kwange kuli mu katabo peegi namba 14 sigenda kutwala budde buwanvu tujja kusobola okusoma obubaka obwo naye munzikirize tambule bwe nti owekitiibwa ennyo Charles Peter Mayiga bishopu waffe ow'essaza ly'e Masaka Silverus Jumba bataata abasaseredooti wamu ne bannaddiini Honorable Minister Area MP abakulembeze mwenna okuva mu gavumenti wamu ne management committee abazadde staff wamu n'abayizi omukama mulungi obudde bwonna genda kufunzafunza ebigambo byange byonna nga mbiyita mu kigambo kyakwebaza okusookera ddala neebaza omukama katonda atuwadde olunaku olulungi mabegaawo tulina omukolo gwe twaliko muganda wange n'asoma noveena ennaku 9 ng'asaba enkuba ereme kutonnya naye ku lunaku olwo lwennyini yatonya okuva ku makya paka essaawa 10 kale no bulijjo essaala yange ebadde egamba ti mukama kikolebwe nga bw'oyagala mukama neeyansiza olunaku olulungi twebaza ow'ekitiibwa bwe nagenda mu ofiisi Emmengo kino nakiyiga nasanga nga tekuli ow'ekitiibwa Katikkiro ebyo ebitiibwa biba bibiri bwe tugamba ow'ekitiibwa Kimala oba Katikkiro wa Buganda eryo lyali essomo gye nti tukwebaza taata okukkiriza okubeera ku mukolo gwaffe guno tweyanzizza nnyo tweyanzeege taata Bishop leero tugambe ki emabegaawo twalina okuwa konfirimansiyo twasattira anti twalinda etulinda omukulu n'atajja leero ne tugamba era 22 obeera omukulu anaafuna ebimutwala taata tweyanzizza nnyo okubeera naffe bannanga abakulu mwenna mu biti byammwe nzaani essomero lino bwe lyali liggulwawo mu 29 nali naakakwata obukulembeze obw'essomero lino nenyaniriza omutanda
mu bitiibwa. Nzomu zayagiriza Katikkiro ng'anjaguza omusumba era obwedda ngamba ti Mukama omuzaana waawummula emirembe. Byonna mbituuseeko essanyu erya buli kika. Bannange neeyanze ddala basebo ne banyabo abakkiriza okubeera naffe ku mukolo guno. Obuyambi bwonna bwe mutuwadde obwa buli kika, omukolo gwaffe ne gusobola okulabika obulungi bwe guti. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Essomero lino St. Kizito abaagala okunnyonnyoka ennyo obuvo n'obuddo tujja kusoma nnyo ebyafaayo. Director oba omutandisi waalyo Father Boniface Kayabula yabirombozze nnyo mu meseji ye gye yatuwadde mu katabo ako. Tuli ba mukisa ffe nga sitaafu okubeera nga ffe baliwo ku lunaku luno nga St. Kizito ejaguza emyaka 25. Olugendo lubadde luwanvu newankubadde nga nange nalutandikirako mu makkati awo, naye ndi wa mukisa nange okubeera nga essomero lino ndisenvuzzaako. Ebigendererwa byaffe eby'essomero nga bwe tubirabyawo bwe nabinnyonnyoddeko, tugunjula omwana nga tumuwa ebyakademic kyetuyita education of the head, then education of the heart and education of the hands. Ezo the core values eza St. Kizito. Tato w'ekitiibwa totera kwagala kutabiikiriza nnimi naye nsaasira ngireegire mu buleekyo. Values ezo esatu nga bannaffe bwe baazirambika nange ngezezzaako nkoze kyensobola wamu ne bannange bano okulaba nga ebigendererwa by'omutandisi ebyo tubitwala mu maaso. Abaana mu akademiki era nga bwe tulaba obulungi bwe nabalaze performance yaffe, nayagadde ntandikire ku mwaka ogwange gwennyini 29 we nakwatira mu kintu okutuuka kati bakulu bwekyo bwe nzembola ku nsonga y'ebyenjigiriza. Nkakasa nga sikoze mubi nnina w'akabonero. Ebidda ku mutima oba okugunjula omwana mu byempisa awamu n'eddiini tufubye era tukoze ekisoboka. Siryalaga mubiri anti abasaseredooti ne bannaddiini tubalina, abadyankoni gye bali era nabo bajja, ate n'abalala mu professions ez'enjawulo. St. Kizito agezezzaako okugunjula omwana omulambirira mu by'emikono n'ebirala byonna ebigendera mu koweeri olesezza ate era ne bye bakyayolesa. Oyo ye St. Kizito. Moto yaffe nga bwegamba nti mu kutya Katonda amagezi bwe gasookera. Bannange tukyesibako nnyo era tukitambulirako nnyo era kitutuusiza ku byannaggwano. Buli kimu kyonna kye tukola tukulembeza nnyo Omukama era tuwedde bingi n'emyaka gino 25 atutuusizza ku bingi. Ng'essomero tulina plan gye tuyita development plan, enteekateeka eyo gye tugoberera. Mu ebyo ebimu bye twateekamu basebo ne banyabo bayite okutuuka mu 2040 twategeka olukangaga lw'ebintu nga bingi bye tulina okuba nga tukoze. Ebimu ku byo ngenda bikoonako bitono nnyo, sigenda koona ku byonna naye ebitonotono. Population yeeyongedde, abayizi tweyongeredde ddala. Najja nga abayizi bali 465 kati tuli 1,101. Mumpe obugalo. Ebyakademiki sirina kyenjogera era
enkuba bw'etonnya tubula kuleeta butiba abaana batandika okufulumya bulooka nganti ettaka liyidde naye okutwaliza awamu tugezezzaako okukola kompawundi yaffe ekitundu ekisinga obunene ate era nga tukyagenda mu maaso. Dayiningi yaffe wansi eyo yali mbi naye kati tugitambuzzaako. Ebisulo eby'abayizi leero tunagamba ki anti kalina mugiraba ekyo kisulo ky'abaana abalenzi. Twebaza nnyo omukyala Christel Heneka ne ttiimu wamu n'okayungirizi waffe Robert Bale atuyambye okulaba nga ekirooto kyaffe ekyo ekyokubeera n'ebisulo ebimala tukituukako. Banange mutuwa abayizi mu kisulo akavuyo kaweddewo kati abaana baffe bagenda kuba basuulira ddala bulungi. Twalina ekirooto ekyokufunira abaana baffe amazzi ag'okunywa twagafuna abayise ku main gate ako ke kabonero akamu waliwo taapu wabweru. Ab'omu kitundu ky'ekyamulibwa tubasaba tukozesejja okusenako okufuna ku mazzi amalungi ag'okunywa. Owekitiibwa walina omulamwa gwa mwanyi terimba era nange neŋŋamba kubanga ettaka eryo baali baŋŋamba nsimbe kalituusi nensaba ab'olukiiko nti mumpe omukisa nsooke nsimbe ku mwanyi ndabe oba tunaafunamu akantu. Nsaba okuloopera ti sizoni eno newankubadde ababbi baatukuttemu naye nga twasobodde okukungulira ddala era obukadde obusukka mu 10 twabufuna mu mwanya ezo. Ezimu ku pulojekiti ezigenda okutuyamba okulaba nga St. Kitts teyimirira okubanga ffe tuli purely private tetulina buyambi walala. Ttiimu eno nga bwe mugiraba basebo ne banyabo babula okulyamu amaaso. Olwekyo tulina okuba abateteekanye ennyo wamu n'olukiiko okulaba nga tufuna ebivaamu ensimbi okusobola okulaba nga tubayimirizaawo. Twebaza management olw'obuteteekanya obwo. Bannange tunyirira amina banaye mukirabiridde tweyanza okutusasula ate mu budde n'ebirala bingi. Bino bye bikyatusoomooza basebo ne bannyabo nga tujaguza emyaka gino 25 twayegombye nnyo okubeera n'ekijjukizo newankubadde nga tetujja kifunira mu lunaku lumu tujja kubeera nga kyekigenda okubeera nga kyekitunuuliddwa okusobola okufuna ekijjukizo eky'emyaka 25 nga tuzimbira ttiimu eno gye mulaba ennyumba we basula. Tusaasanya ssente nnyingi nnyo okusasulira abakozi bano buli omu waasula. Bano batono nnyo mu bano abasula ewaabwe. Ennyumba twatandika yaabwe mu kitundu naye kati nga tolina 56,000 tofuna ruumu osuza mukozi. N'olwekyo twagala okwekemba okulaba nga tufuna abantu bano we basula. Muyinza okugamba nga muzimbye ne mumalayo munanzimbawa. Twafuna omukisa tulina ettaka lye twagula okulinaana wano essomero era we tusuubira okuteeka ennyumba ezo. Ebirala nga bwe mubiraba awo mu katabo byonna tubyetaaga era tubyegomba naye olwakadde okumaliriza nga mbeeziramu okubeebaza okutuwa omukisa guno ne mujja tujagulize wamu ekijaguzo kino eky'emyaka 25. Owekitiibwa tulina ebirabo ebitonotono nerabidde kye bagamba bagamba amantambuntambu ndowooza mulaba nayiga katonda wantu mwenga mwanyiridde ne mwedali mukati bagamba amakula ga kabaka ebyakatikkiro gabeera mantambuntambu mazima
yakusaba okkirize obitwale ate taata omusumba naawe twakutegekeddeyo kimeeme w'embuzi kusaba naawe okisiime bannange ku lwa Katonda n'ensi yange ebitagenze bulungi mbeetondereddewo naye Omukama bampeere nnyo omukisa ndi musanyufu lwakuba essanyu temuyinza ddiraba n'enjala ebinuma maze ennaku nga bbiri ng'omukolo gunkuuba